Omuwandiisi w'enkalakkalira minisitule y'ebyenjigiriza Ketty Lamaro agumizza abasomesa b'amasomero ga gavumenti nga bwebatalina kubeera na kutya kwonna ku nsonga ekwatagana n'emisaala gyabwe kubanga bazikolako okulanga oli musomesa aba mu mativu ne bonna waali. Teachers industrial action may be a legitimate cause. I appeal to the teachers to keep the interests of the learners in mind and continue to attend to your lessons as government works towards a more equitable salary enhancement plan. Awadde ekyokulabirako nti mu kiseera eky'obulwadde bwa COVID-19 gavumenti yasobola okubasasula omusala gwabwe okumala emyaka ebiri. It is our appeal that this goodwill of government should be reciprocated by the teachers even as they agitate for better pay. Bogera bino abadde ku ssomero lya gavumenti erya Kitebe Secondary School gy'akiikiridde minisita ow'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo gy'enti kata Museveni mu kutongoza ekyuma ekiyina kinoojiya alondoola okusoma kw'abayizi n'okulondoola oba kituufu batuuse ku masomero nga kino kye kisookera ddala mu ggwanga. Omukolo gwetabika abakulira amasomero abasobye mu 50 era ng'akulira essomero lino Haji Muhammad Kamulegeya bw'olidde Lamaro nti ebbeeyi y'ebikozesebwa ebasusseeko nga batwala abaana ku masomero. Lamaro asiimye Haji Kamulegeya olw'emirimu gy'akoledde essomero lya Kitebe n'asuubiza nti bo gavumenti bakwongera okubakwasizaako. So I want to thank you so much for the many many achievements I have seen because many come looking for the money but you have not come and yet the achievements. Kolo gwegumu abayizi batsindanye mu nnyimba ne Katemba. N'abayizi benna bisunsa boolesezza ebitone omuli okuyimba okuzannya katemba n'okutontoma. Amyuka omubaka wa pulezidenti mu Kampala yasinindidde yakiikiridde omumyuka w'okusatu wa Katikkiro Agataliikonfuufu Omusaala ku lw'essomero lino Zaika na Bukedde ayogedde ku mpaka zino. I would say, one without prayer makes Zahara Midanga. You've seen some of the people you've seen on stage, in class, some of them you may not even get them to speak a word. Ndida sumyo baka wanakadamu makubiliza wazade, okusune sabana okusingi adela bobu wala. Class work is put aside, so the few skills you get outside class Obedi Lutale ne Suleimani Mtoi bakusakidde eggulire lino.